sente. Bobby bade simulabi. Jaja Bobby. Huyo mkwaiti. Mkwaiti. Huyo mkwaiti. Just know the building the mayor will not to wine up. Amanya Sadi Isaac Keith, Nichibina cha National Unity Platform. Chana kunyo polisi ya tewaleo chekoze, echokwata mpaka Malende, ngava ku mudwaliro Nairobi. Ngatewa balabanti mulwadde okakanywa mutwani ne mukadukulo kaabo. Tulabe nnyo abanabyafuzi bangi nnyo nga babakwata mu ngeri eyo nadusinga ddala abami ba parliament bwe tumanyi nti nno nga n'omusamoninga obusamoninza asobola okugenda ku poliisi neyetwalayo kubanga aba ne address ate aba muntu mukulu mu ggwanga lino naye ekisinga okwennyamiza era ffe abamu ekyo kisinza okututiisa ffe abamu abanabyabufuzi kwe kulaba nga abaka ba NRM oba omuntu yenna nga wa NRM ne waba nga akoze ekintu ki atunulibwa butunuulirwa sinakindi n'okubeera nga poliisi emuwerekera bwerekezi naye otunuulya sente poliisi z'explaininga nga egezaako okukwata ababaka bano kugamba kyennyamiza ekiraga nti no poliisi eringa ekolera ekibiina kya NRM nolwekyo tusaba poliisi mutuulemuko ne bakama bammwe bagambe nti babakozesa ensoli kubanga constitution ewa mandate poliisi okulaba nga ekuuma abantu bonna nga tesosoddemu ntono wa kibiina kino naye tutandise okubeera nga tunyigiriziddwa okulaba nga tujja kutandika okwerwanaku kubanga omuntu buli nnyindo lwonyigiriza ennyo ojeeta omusaayi tujja kutuuka ekiseera nga tugenda kubizisitinga tukole eggaali tulabe nga tusobola okulaba nga twerwanaku kubanga tulabe nti buli muntu first of all n'oba nga ogenda kukola mukolo nga oli wa nuupu kati ennaku zino n'ogenda ku poliisi n'oba ogenda ku kyakyo n'ogenda ku kyakyo waliwo olusika fundraising genda ku poliisi kugamba kati fe tugoyingewa nolwekyo ndowooza poliisi twemwetereze kubanga tulabe mutuufu ddala mwekubidde nnyo mukulira kibiina ky'NRM ate nga tulaba ntitulugunyizibwa buli tuvaayo okubaako kye twogera. Amanya gange nze Honorable Councillor Nsubuga Muhammad nga ndi mukulembeze mu kibuga ekikulu eky'e Kampala nkiikira abantu ba Makerere tuli ku lukiiko lwa Kawempe Urban Council olunaku lwaleero omukulembeze waffe Shamimu Malende Woman MP atwala Kampala District ng'omukyala oba atukiikirira ku lukiiko olukulu lwa Paalamenti leero lwakomezeddwawo okuva mu Aga Khan Hospital ng'akomyewo oluvannyuma lw'obuvune ebbanga lyamaze mu Aga Khan nga jjanjabibwa n'ekyannaku nnyo nti bwe tubadde tuva ku nkulungo waneeno Entebbe Road ab'ebyokwerinda okuli poliisi n'ebitongole ebirala amagye ISO bakoze olukujjukujju ne bakuba abantu kwoteeka n'okuwamba omubaka wa Paalamenti wabula kyannaku era nnyongera okusaasira eggwanga lyaffe democracy tubuuza ali luddawa eddembe ly'obuntu erityobolwa mu ggwanga lya Uganda liri luddawa kubanga essaawa zino kino tekisookedde ku Shamimu Malende pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu era naye bwe yali addamu akiraba ekyali ku kisaawe Entebbe baatuuka ne ku extent okuggyamu abakozi ba Civil Aviation Authority ne babateeka emabbali ne bateekamu aba SFC bokka okusobola okulaba nti no banoonya olukujjukujju okukwata pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu era kye bakoze kati ffe tubuuza nga ffe bwe kibanga essaawa zino mutandise okukola ebintu bwe bityo eddembe ly'obuntu lye mutugamba nti nno mwalwanirira mu 86 liri luddawa nyongera okuwoola bano abakulu abakulembera eggwanga lino bino bimuli mu kukola byakolebwa ku mulembe gwa Amini Dada Maria Mungu bwe muba mumujjukira yakola ebintu bingi nnyo so nammwe bwe muli mu kukola mujjukire nti n'emirembe n'emirembe gizze gikola bino tubakubiriza mukimanye nti nno obudde bwammwe bwe bunaaba butuuse bannayuganda bagenda tandika okubibabuza so kyandibadde kirungi nnyo ne munyiga ku liiso ne mwettira ku liiso ne mumanya ki kye muyina okuzzaako ne mulekeraawo okuteebera eddembe ly'obuntu ya National Unity Platform okubeerawo njagala okwebaza
Supreme Mufti ow'Ekibuli ne delegation yonna Sheikh Lunanoba ow'ekitiibwa omulangira okuba nti obubaka bwatuuka mubadde munsindikira essala ate ne mukuziika. Supreme Mufti wakiika bulungi ku ttiimu y'Ekibuli. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Nsaba Allah abeere ng'abawa empeera esinga obulungi. Mu nsonga eyo era eyo taata njagala kutwala mukisa guno okwebaza Katikkiro w'ekika ky'Emmamba wamu ne ttiimu yonna nga bwe mwajja era ne mubeerawo okubeera nga muziika taata n'okumusiibula. Bannange buli alina kye yakola ku kujjanjaba taata, ku kusiika taata, tumwebaza nnyo, tumwebaliza ddala. Nsembyayo bakulembeze bannange mu kibiina kya National Unity Platform, ba Foot Soldiers, bakwano baffe, bannange buli omu kye wakola mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mwampeesa ekitiibwa ne mugamba nti taata wa Shamimu katugende tumuwerekere Shamimu nga bwali muki mu bunafu. Mwebale kubeera famire ennungi. Olwaleero nkomyewo naye nga sikomyewo mu ngeri ya bulijjo ng'era embeera bwe mugiraba. Tubadde gye tuli naye nga naffe bigenda mu maaso mu Uganda tubiraba. Era olumu tubadde tusindika obubaka okuvumirira yadde ebiteeke bye biyisibwa mu palamenti n'embeera y'okutyobola eddemba ly'obuntu egenda mu maaso. N'olwekyo nkomyewo olunaku olwaleero nga nkomyewo n'obubaka obw'okwekalakaasa okw'emirembe era ng'okwekalakaasa okwo kulimu okuba nti nasazeeko enviiri zange zino zonna nga emuziraba era n'ennyambala ne ata eno gye mulaba eringa efaanana ey'abasibe ng'okwekalakaasa kuno nkukola okulaga nti tuyimiridde wamu n'abasibe ab'ebyobufuzi abasibibwa nga tebayina misango gye bazza. Mu kiseera kye kimu nga ndaga okwekalakaasa kwange olw'abo abantu bonna abasibe abali mu makomera dde bayinza okuba nga si ba byabufuzi naye nga tebawozesebwa. Abantu bongedde okukwatibwa mu mbeera etali y'amateeka, baterekebwa mu bifo ebitali by'amateeka, tebawozesebwa mu biseera, babasuza bubi nnyo, bwe balwala tebakkirizibwa kujjanjabibwa mu biseera, so tufiiriddwa obulamu bungi. Kyokka ate ng'ekisinga okwewuunyisa nti ate bannabyabufuzi oba abakwatibwa ku nsonga z'ebyobufuzi ate bo bannange kiyitawo nnyo. N'olwekyo olunaku olwaleero nga Shamimu Malende nze nga ndabika bwe nti era nga nsaba bannayuganda bonna buli ali mu mbeera ey'obusibe abeere nga agoberera ekintu kino okulaga bannaffe abali mu makomera tutuyimiridde wamu nabo. Buli asobola salako enviiri zo yadde nga toli musibe, tusobole okuyimirira ne bannaffe tubalage nti tutambula wamu nabo era tulumirirwa ekyo kye bayitamu. Ekyokubiri kugenda mu maaso n'okutalaaga okulaba nga tuyamba abo bonna bonna abali mu makomera ku bwereere ng'era enkola yaffe bwebadde ng'eri. Waliwo ne activities endala ze tugenda okukola mu maaso awo naye nga activities ezo tujja kuba nga tuzibuulira bannamawulire ezikwata ku kununula eddembe ly'abantu ate wamu n'okubeera nga enteekateeka yaffe ey'abannakampala ne bannayuganda banyigirizibwa tujja kwongera okujanja mu maaso awo. Naye essaawa eno nsaba munzikirize nkoowole mwenna bannayuganda abakwatibwako naddala bannakampala bange nti abantu bangedde okusibibwa awatali bwe nsonga. Buli muntu yenna ng'omanyi nti wali omanye ekkomera bwe liruma ng'olina omuntu ali mu kkomera oba nga tokkiriziganya na mbeera yakubeera nti abantu basibibwa ebwemage, beera ng'ogoberera protest eno gye tuyise peaceful protest ey'okuba ng'osalako enviiri. Programs endala tujja kuba tugibategeeza. Kunga Malende kunga! Kunga! Kunga Malende kunga! Kunga! Jagala. Okay. I would like to thank the Almighty God for giving me another chance to live. We have lost many comrades like Comrade Wameli Anthony, Honorable Sajiri Nyamahambad, and many others. We have also had many of our comrades who are still overseas that are receiving treatment and have not yet made it back to Uganda. A case in point is Sudden Magic and our comrade Ashraf Kasirie and so many others. So I thank the Almighty God that He has given me another opportunity to live. And secondly, I would also like to thank
my fellow Ugandans and the people of Kampala and my NUP family for always constantly praying for my recovery and checking on me. May God reward you all abundantly. I would also like to thank everyone that turned up for the burial ceremony of my late father, Jamal Ahmed Sebuta Malende. And that delegation was led by none other than His Excellency, the President, Robert Kyagulanyi Ssentamu, the Katikiro of Mamba Clan, and the Supreme Mufti from leading the Chibuli team. I thank you all, including my Nup family, for turning up, and my people of Kampala and Uganda at large. Thank you so much for attending that burial. Now, I return today in Uganda with a peaceful protest in favor of our political prisoners. I decided to cut off my hair, as you see it, and also get clad in this prison-like attire to show solidarity with those prisoners. We want to tell them that we are with you, and we are standing with you, and we despise any kind of persecution that is being put against you. I call upon all Ugandans who are of good conscience to follow suit. You can cut off your hair, you can dress in a prison-like attire, you can do anything to show solidarity with those people in prison. In the meantime, we shall be resuming our prison visits to ensure that we bail out most of our comrades free of charge, as we have always been doing. Other programs regarding the prisoners, other activities, and also regarding the programs for Kampala and other Ugandans that are oppressed, we shall be communicating to media in a few days' time from now. I want to thank all of you that have come to welcome me. Thank you so much. I would like to thank everyone in their own capacities. I'm so blessed and I'm so happy. Daphne, I'll have another day for mentioning names, but thank you so much, all of you, for turning up, for sparing your time. I cannot thank you enough. May the good Lord bless you so much. But I just want to say that, please, from today onwards, we are going to fight for political prisoners. We are going to make time for those people. We are going to move around the prisons. We are going to see that we have to fight for those people. Because if we do not fight for them, who else will? If they take you in prison and no one is coming up for you, no lawyer is there to say that let me come and do the pro bono services. And in most cases, you don't even have the money. And you know what people want most are their families back to them. I may take the bread to the family, but you know the most important thing is to get the head of family out of prison, and then they come back and look after their families. That's why it's always important to bail out these people. We should not wait when it has happened to us. It can happen to anyone. Of anyone. So let's all stand in solidarity with the political prisoners. Let's all stand in solidarity with the oppressed people. Thank you all. People power. Our power. People power. Our power. Freedom. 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 We talked about the constant love from the president and the first lady. Ne kwato mbaka waffe naye ffe tetukweddeemu maanyi na katukyamulinze yadde poliisi emukutte ffe tukimanyisa yonna egenda kumuta kuba tetulina musango gwe tukoze okuba nti abadde n'abawagizi bangi bannakampala bonna bavuddeyo okusobola okulaba nga bamwaniriza ne bannayuganda ekyo tekimenya amateeka kubanga tuzze tulaba aba NRM nga bayisa ebivulu mu kibuga kyonna kati tugamba mbaka waffe talina kyakoze era tusaba bamutwe kubanga abantu bangi bamulinze okusobola okulaba nga bamwaniriza mu maka ge. Nze Bishop Tom Sange William Bifaaki omusumba w'enkulaakulana n'enkyukakyuka nva Mityana North era nga nindiridde okwesimbawo obubaka bwa Parliament mu Mityana North. Eggwanga lino okumenya amateeka kususse. Bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti bo bafuuse kagoma ka lubendera. Buli kaseera bakubwa, bamenyebwa, bayisibwa ng'ekyokuttale. Naye tusaba gavumenti amateeka gakwatibwe. Kubanga abantu bano kati tunuulira Honorable Malenda badde ava ku kisaalo. Ava badde mulwadde. Naye ne mujjayo amasasi ne mukuba amasasi, ne mukuba tiyagaasi. Kugamba ebintu ebyo tubyetaaga mu ggwanga lyaffe. Honorable Besigye bamukwata ali mu kkomera. Bano ba Edi Mutwe bali mu kkomera. Kati bannabyabufuzi ab'oludda oluwabula gavumenti bo banaggwera mu makomera naye ng'ate bateekawo ebibiina ebingi bibeere nga byonna bivuganya. So tusaba gavumenti
bannabyabufuzi abali ku ludda oluwabula gavumenti bakwatibwe ng'abakulembeze era bayisibwe ng'abakulembeze baleme kuyisibwa nga bwe baagala. Possession Bramu Koro kadi mali yafumpina ko tugaba nange sinafuna tena watano mkama wangu